ekigude ku Comrade Rumbuye ampuliriza ogenda kuberanga we unyense eno wabulanga sinaba kuberanga nkutuuse eyo kakati njagala sokola be Ssaabasajja Kabaka ono odeyo labe noli oweggulo otunulire engalo ya Ssaabasajja Kabaka eyomukono ogwa kono edide ya Nasswi eriko empeta otunulire neziri teziriko mpeta kakati nno soko uli ebigambo bino n'amaloboozi ga Ssaabasajja matuufu olirina ageggulo mu ka video tusimbule. Twebaza abakulembeze mu Bwakabaka olw'obuweereza bijja kulandaga nnyo kubanga ebisinga mwabitegedde twabibannyonnyodde twabitemyetemye era buli muntu akimanye vidiyo ntuufu vidiyo si ntuufu kaakati nno wetunaaviira mu kino waliwo agenda okubanga agudde ekigwo nabagamba njagala nnyo tujjukire ebyafaayo buli atajjukira byayita tagenda kubeera ng'ategera vidiyo soko gimpeera ekigalo omukutu gwa muntu wa wansi gwankyuka kyuka ebigambo bino byaliwo myaka gyadda soko obiwulirize tunaavira mu kino tusumulule naye ng'ekigudde ku Fred Rumbuye ojja kutya ensi kati Mmengo Buganda we tunaagenda okuviira mu kino insha Allah nga Obuganda bumaze okugwira ddala wansi abataali nga bantu ba Buganda bobote be baateekateekanga okwagala okusuula Buganda n'ogizisa naye kakati Baganda bennyini ate nga bali mu Buganda mwennyini ate bali Mmengo yennyini ye wali abafere basa abafere abakulembedde olukwe lw'okwagala okumala Obuganda n'ogizisa ffe bemuwalampa tuba tulabye ebikyamu nga twagala balabula nti abafere bazze batandise ettaffaali abafere bazze ekyapa mu ngalo mwe ne mutugamba nti ffe tuli babi temwagala bantu abuusa bantu ba Buganda wemuloza nti abantu ba Buganda banaabeera mu bujege ebbanga lyonna bantu ba Buganda baalabuse era ebinaddirira mu birinde enekyali ntandikwa insha Allah katandika butandisi biidhinillahi taala naye mwe mbakubiriza bannaddiini omukulisito genda okulembeze okole kanisayo omukulisitaayo genda okole kanisayo mwe abasiraamu mukole emizikiti n'ebifo byammwe eby'obusiraamu Allah tabaraka wataala gy'agenda obbawira bye mwagala kati nno buli munnayuganda abadde yeebuuza abataka baabulirawa abamasaza baabulirawa mu nsonga eno egenda maaso nga Ssaabasajja Kabaka batuuse n'okubeera ampuliriza abantu nga bakaayana ku vidiyo eziragibwa oba vidiyo eyalagiddwa onaku olw'eggulo abamu nga bagamba si ye Ssaabasajja Kabaka gutumanyi abalala nga bagamba yeye abalala nga bagamba vidiyo ntuufu abalala nga bagamba vidiyo nfuwe fufulu yabadde mpangirire kaakati nno bino bino genda maaso mukwano gwange mpuliriza nga abasajja ba Kabaka abayitirivu bonna bafuuse kyesirikidde obadde olowooza nti lwaki bafuuse kyesirikidde bino byonna byali mu pulaani okuva emabega kaakati wano waliwo amawulire agafulumye nga galaga nti bano baweebwa dda ekyoja mu miro va ku ttaka lye baabawa va ku ttaka lye baabawa va ku luno omulundi gwe basinkanye mwami Museveni mu State House kaakati eri emabega baali baafuna dda mukwano gwange ampuliriza ekijingi era nga kigambibwa nti ekijingi kino ekyabaweebwa kyali kya kubazikiza n'okubasirisa n'okubasiba emimwa baleme kwogera ku nsonga yonna ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka inikeesi bw'eriba etuusewo mu maaso eyo bano mbu baabazibadda omumwa kaakati nno ebigambo bino naggambye olwaleero ndi mukosefu mu sigenda okubeera nga njogera nnyo katukwatagane ffenna tukirye mu katambi kano obiwulire nga bw'obiraba ojja kakasa nti abasajja bakola ebintu byabwe nga biri mu pulaani nga biva mabega emmotoka zino ziwaba amasaza yali nguzo okuva wa Museveni nga bino byona ebigendo tuukawo nga tekuli wasaza agenda kubanga akola ki ng'anyega oziraba zino zonna emmotoka yali nguzi okuva wa Museveni nkozi wa basajja ba Kabaka bamasaza balina okunyega ng'omanyi mission yo bino byonna tubimanyi n'ogaba pikipiki ng'ozi wa basajja ba Kabaka bamagombolola enguzi ng'efa wa Museveni nti kiro kyonna ogenda otuuka otoba wa masaza n'omu wadde wagombola akolaki ayogera byonna tubimanyi kati kuffe naawe ani ddala akozesa Ssaabasajja Kabaka wamukozesa nga bw'ogamba nti oli munnamateeka omutendeke simanyi oba wagasomaano gakuguka kubangira towooza engu wadde omusango gw'omulema nti yasazeewo bizze black crossing bamuvunaana nedda bw'ogamba nti abakozesa obi Kabaka nga kapiira zibasanze kaakati nno amawulire omaze okubeera ng'ogafuna akatambi omaze okubeera ng'okategeera
erango okalaba erango okawulira abaamasaza bino bino bigenze okubeerawo nga baweebwadda emmotoka empya buli muntu kakati nga zaabaweebwa Katikkiro Charles Peter Mayiga wabula omusajja agamba nti zino zonna emmotoka okubeera nga zijja zibaweebwa buli wasaza zaava wa mwami Museveni ng'akanyeebwa nti bano ke banaageza ne babaako kye banyega ne basiinya ku nsonga yonna ono agenda kuvaayo abaabye butereevu nti nabawa emmotoka emmotoka ze nabawa zaali zaakusirika busirisi owatabawo yadde omuntu wakolola yadde omuntu wafuguma yadde omuntu wanyega kakati n'ebigambo bino ampuliriza tebaakoma ku mmotoka zokka abasajja bano nabaweebwa ne pikipiki era nga bw'ozirabye kakati nno ne basobola okubeera nga batunga omumwa kibuvuddeko mwalabye abataka nabo nga beeyodde ne bagenda wa mwami Museveni naye nga byava mabega nga kigambibwa nti bano okugenda okulumba mwami Museveni ne Katikkiro Charles Peter Mayiga yabyewakana naga nti Katikkiro nali sibimanyiko yadde n'akamu n'akatono yadde n'akatono nange nalabirawo nga bagenze mu seti yawuse ewa mwami Museveni ne neewuunya nnyo era ono agamba nti n'ettaka eryabaweebwa era nga bagenda batirako ekizimbe bakolereko bizinensi mu Buganda yali tekimanyiiko wabula omukyala Joyce yavaayo n'akakasa ensi n'agamba nti bano abeegaana mwami Museveni nga Charles Peter Mayiga Katikkiro nabo bagende wa mwami Museveni ne balya naye ne banywa naye mu State House bano mbu tebavaayo babeereeyo buli lunaku era ono omukyala yagamba nti n'ensonga zino baali bagenda zanjulo wa Ssaabasajja Kabaka atawo yagendera kakati ebigambo bino ampuliriza bya matankane tosobola kumanya ani mutuufu ani mukyamu wabula nga bwe nkunywedde nti comrade Fred Rumbuye okubeera nga ggula bannayuganda ama so okubeera nga aleta bwino enkya n'eggulu okubeera nga abuusa bannayuganda ebigambo bino byajjanga ayogera ampuliriza byandimuzalya ebitukula makayi byazaalira ku nsiko wabula kya mukisa mulungi nnyo nti omusajja ono tali mu ggwanga lya Uganda ali mu ggwanga lya Butuluki oba liyite eggwanga erya ttake kaakati mukwano gwange ampuliriza amawulire gamaze okubeera nga gafuluma era nga galaga nti waliwo olukwe sinziggu uliriza waliwo olukwe sinziggu era ng'olukwe sinziggu luno olwolekedde comrade Fred Rumbuye mu ggwanga erya ttake ate lugenda kusibukira ddala wano e Uganda njagala ojjukire gye buvuddeko waliwo amawulire agaafuluma nga bagamba nti comrade Rumbuye yali awambiddwa wabula bino byali bya mabegako era mbu yali akwatiddwa era nga bagamba mbu yali agenda kuteekebwa ku nnyonyi aletebwe Uganda mbu awozesebwe wabula gana amawulire gaali ga bulimba era ga gaafuluma mwenda mujjukire omusajja maitwa nga Dini Lubawa Sava n'akakasa nti omusajja Rumbuye yali amaze okubeera ng'akwatibwa mbu n'ateekebwa ku nnyonyi n'asuulibwa mu ggwanga erya Rwanda kakati okuva e Rwanda n'ayisibwa ku ttaka nga bamuvuga buvuzi ne bamutwala ewa Genosale era mbu eyo yali asaba mbu kubeera ng'asaba ssente mwami Museveni asobole okubeera ng'amukolera kyokka amawulire gagenda okuvaayo amatuufu nga Fred Kajubi Rumbuye taavangako mu ggwanga lya ttake omusajja yali alese samwa n'okubeera nga awuddisa bannayuganda kakati n'amawulire gamaze okubeera nga gafuluma olukwe olwo nga luva Uganda naye nga ye kennyininnyini Fred Rumbuye yavuddeyo n'ayasa ebyama bino kyannaku njagala nsooke nkutwale mu katambi kano okukakasa nti akatambi ka Ssaabasajja Kabaka ampuliriza weetegereze akatambi kano nga bw'okalaba keetegereze akatambi kano kakatikkiro Charles Peter Mayiga kaakoleddwa mu software omu ayagala okwefaananyiriza owa Ssaabasajja ogulo omukatambi ketuwalabye kati njagala ombuulire njawulo ki ennene nnyo gy'olabawo wano mu katambi kano akakatikkiro Charles Peter Mayiga n'enjawulo ku Ssaabasajja Kabaka mu katambi k'eggulu akaafulumye wadde nga kano akakoleddwa akakatikkiro Charles Peter Mayiga sikaalina sikaamulembe nnyo nga kali ke baakoze akakabaka ak'eggulu kakati gwe njagala ombuulire ku ky'olaba wano njawulo ki ey'amaanyi nnyo bwe tukugamba nti abasajja balina obwongo abasajja bakuteekateeka abasajja bakulaga kye baagala olabe abasajja bakuwuliza kye baagala owulire gwe ng'owakana kaakati nno kankuggye mu katambi kano ampuliriza owulire ebigambo bwe byolekeddwa okubeera nga bya nnaku ate era omusajja amaitwa nga Anderson Burola ono nga mukwano gwange yali deputy RCC ow'erubaga ebigambo byamukaayidde yakwatiddwa dda ali ku CPS jjukira nti ono azze akolokota obuli bw'enguzi obukudde ejjembe mu paliamenti ne mu gavumenti ya mwami Museveni kakali ekyebuuzibwa lwaki akwatibwa ng'ayogera ku bamenyi b'amateeka kankujje wa Anderson Burola nkutwale wa Fred Rumbuye bu direct ebigambo jjabiwulira akansoke ngene masino kuba nti nkuwagana kansoke nkuwegano then tugenda ate ku nsonga za Kyagulanyi
mbuga. Polisi ekakasiza polisi ekakasiza nga bwema zokula bikanti ekwati yaliko deputy RCS w'ekitundu ekyerubaga Herbert Anderson Bulola enaku zinafuka activist. Polisi egamba nti ono bamulina ku polisi eyakira division waliawo. Omwogezi wa polisi Kampala n'emirirano yuko omwogezi wa polisi Kampala n'emirirano ye Luko Wesigire bata agenzi masono kubanti akakasisa. Babuzi Dwanti chike chikwasiza Anderson Bulola azemu chimunti mugende ku CID headquarters e Kibuli bajja babulira. Jukira nti ebimu kubadde bigenda maso n'okubika nti bitambula gye buvuddeko Anderson Bulola ono aludenga akuze semiti mbagano yali RCC na umuziwa aludenga akuze semiti mbagano nga awakanya obuli bw'enguzi obusukkidde ku palamenti y'eggwanga era nti n'okugibwa mu kifo kwali kulabisa nnyo bakulu mu gavumenti ate gye yali aweereza. Kati wulira ennaku z'omwezi nga 23 gwe mwezi guno gwetulimu ogw'omusanvu ba activist nga basinzira ku mitimbagano balina kye baagala okuteekateeka nti march to parliament. Baagala kutambula nti bayite ku streets eza Kampala balumbe parliament balage obutali bumativu n'okuwakanya obuli bw'enguzi obukudde jembe ku parliament ennaku z'omwezi nga 23 nti waliyo abali mu kukifumba nga bagamba katugire. Lwaki beegabira ebitaano, lwaki baali ebina, lwaki baakula kinti kiri mu pipeline bagezaako kipanga ba activist naddala nga bayita ku mitimbagano bano abaana baagala okufuuka ba Gen Z maybe ab'e Kenya kaakati bapanga nga 23 ebere march to parliament nti omu obaolyawo ku bandibadde baagala obateekateeka kigira ya Anderson Bulola nga tannabagenda maaso nakuba nti akwatibwa akuzisa omukutu oguyitibwa X yabadde ategeeza n'agamba nti amaka ge gabadde gagenda maaso n'okuba nti gasaliddwako era nti ababadde bamusazeeko nga bamugamba nti kkiriza tugende na tugende naawe ennaku z'omwezi nga 14 March Bulola bamuwa suspe okuva mu ofiisi ya president sekuritale mu ofiisi omukulembeze w'eggwanga Haji Yunus Kakande yamuwa suspe bamuwummuza bagamba nti ono yali amenya amateeka ga Uganda Public Service Standing Orders ng'asinziira mu lujjudde okulumba Sipiika Anita Among. Bulola bamugwamba bamusaba okuwaayo woofiisi n'emmotoka ya gavumenti n'ebirala byonna byali agenda maaso n'okuba nti akozesa eri Doreen Keita deputy resident city commissioner central division Kampala era n'akikola n'awaayo bwamala okweyambula gavumenti banga emaze okumuggyako ebyayo okuva olwo aludde ng'akozesa omukuto gwa X n'emikutu emirala okuvumirira obuli bw'enguzi n'okusinga obujjudde ku palamenti okulinyirira eddembe ery'obuntu okujja abantu mu lubigi ng'agoba ekyonziira n'ebirala. Ono atuuliza gye buvuddeko era alina kye yabadde atandise ng'agamba nti munnayuganda wenna tukubiriza togeza n'onywa amafuta mu lutobazi yakubisa t-shirt nga ziriko ebigambo ebigamba tonywa amafuta mu lutobazi. Bulola tonywa amafuta mu lutobazi nti kyaddirira ab'ekitongole ekya NEMA ogenda ne basenda abantu aba bulijjo abanaku bawanayinki amafuta aga kampani emu nga nago gali bantu we baali bo go ne bagalekawo ne bategeeza nti abo baafuna olukusa kaakati ono n'atandikawo kampeeni awo mangu ddala n'akubiza t-shirt nga eriko ekigambo tonywa amafuta mu lutobazi. Bulola kaakati t-shirt nyingi arudde nga azikubisa nga zivumirira speaker parliament Anita Among kati bamuyina ali ku polisi bamaze dda okulayika nti bamukwata. Bw'otunuulira omusajja ono amayidwa nga Anderson Bulola deputy RCC kiki kyofuna mu bwongo obwo era lwaki kizze kati era lwaki akwatibwa era lwaki yagobwa kaakati njagala nnyo okimanye nti mwami Museveni ekibuga Kampala
jebufu deko chibade cha amrema okubera ngo na chiwangula ngaba MPs bonaba wangula mu Kampala babera kudaluvuganya government kadze kugamba ndi Anderson Burola mwami Museveni ya mutegeka okubera nga ayagala kwesimbawo abantu bamwagale na yengo omusajja ono yakugambye yewa NRM kakati nno mu mbeere eno njagala okimanye nti mu Uganda abantu bangi basibwa na yenga tebasibiddwa byaddala nga bawaayo ssente babakwate babasibe bakola amawulire bafuna obuganzi mu bantu wabula sukamenti Anderson Burola naye kye yakoze ono avudde mabega nga ajja agugulana n'abali b'enguzi abakenuzi ng'aboogerako naye ngaera sirwa gamba nze ndi wa NRM kakati ekyebuuzibwa omusajja ono kiki kyabala bwe yabuuzibwe nti agenda kwesimbawo yagati agala kwesimbawo wabula yayogerako boogezi kyokka kati ebyo ngo bitate ku mabbali omubaka amayidwa nga honorable Tamaguzi naye avuddeyo ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka n'agyogerako naawe ndowooza ye era n'asaasira n'okusabira Ssaabasajja Kabaka gyali yonna mu buwaŋŋanguse ono ng'agamba nti Ssaabasajja Kabaka taliiwo naye abasajja beegirisa ng'ekigote ntula mu bwakabaka bwa Buganda kakati nno kankuje wa honorable Tamaguzi olukujjayo tulekewa Comrade Lumbuye bwe nkujewa Comrade Lumbuye waliwo bwino gwe njagala owulirize akatambi ak'omusajja omugezi omukenkufu mu nsonga za Buganda era ng'ono mukenkufu mu nsonga z'ebyobwakabaka n'obutali bwa Buganda n'obwa Queen ne King Charles ab'e Bungereza ono kugambye kafulu ayogera kuki ojja biwulira byonna EKTV video gipere ekigalo ompyo subscribing ku mukutu gwaffe gwa muntu wa wansi gwanchuka chuka njagala ku kusasira Ssaabasajja Kabaka yonna gyoli mu mbeera gy'oyitamu naye ate n'okwongera okusabira Ssaabasajja mukwano gwaffe Kabaka wa Buganda okay. Tukimanyi nti banna abamu wano bali mu tembere bali mu kulya ne gavumenti abalala bakwerabirira ennaku ezo n'abataka abajja ewange okunkyalira ne mbabuuza nti ng'abamu mulabika muli basanyufu nnyo nga mukama wammwe Kabaka temumanyi gy'ali n'abalala babawa biboozibozi abalala ne babatiisatiisa twogera ku Kabaka twogera ku Kabaka ffe twagala kubagamba gwa tiisatiisa nti twogera Kabaka bwe tunaabanja maamawo bataatawo tugambeko naye Kabaka gwe tubanja muntu waffe kubanga tukimanyi nti bannaffe abamu muweebuusa olw'okwagala okulya omusimbi abalala babapokera omusimbi abalala temumanyi bifa mu Buganda abalala Buganda mwagikyawo olw'okulya abalala Kabaka tabakwatako kuba mutunuulidde ssente naddala gurupu y'abataka si mwenna naye abataka abamu n'akabinja kaabwe akasazeewo okulya omusimbi gwa kakati nno honorable Tamaguzi ampuliriza nga bw'okiwulidde ye musajja yekka gwe twasigaza asubscribinga ku kibiina ekya DP era ng'ono akyalimu ensa era yalemera ku kade ya DP ono yekka yayogera ebirimu ensa wabula abalala bonna bali mu DP ampuliriza bali awo bakozesebwa bukozesebwa kubeera nga basanyawo ate opposition kakati nno nga bwe nakunyonyola nti nabajola screen ya EKTV management aina akalango konna aina olimbo lwa swago aina olimbo lubanja Kabaka oba oyina ekitontome oba bubaka bonna obiteekako ku EKTV WhatsApp number ne tubeera nga mukwano gwange tubitunuulira oba oli awo ekyokukuddamu ne tukuddamu oba oyina buyambi ne tubeera nga tubufuna oba oyina ky'oteesa oba ky'owabula byonna ne tubikwasaganya kakati nno ng'enkola yaffe bweri tetumalaako vidiyo nga situnafuna bubaka okuva eri bannaffe bonna abayitira mu ndongo abayita mu jjita n'okusomesa tukoze bwotti ate nkomewo direct wa Lumbuye. Government ya Uganda yamba abantu abantu basuga tuli mu matika abaina makaka tundu twenjera yegono okufuga otya basula mu nju katikkiro wa Buganda nkusabye osomese abantu bananyini ttaka bagumanyi ogw'omulamwa tena Uganda tesoose kufa abalimu okukujja nedda obusulu bwatulaga
Echabaluzachi Eyo abitulemye mweyambeke na abantu Naye kuchetaka mwe mwandisimbye kuli Na mujukira fetu abalunda abataka Waliwo kanonza kanemye okutegeera Wachi mutusengula polisi ebako Yandirako nakakwate nama baziku Mutu ponye ponye naete twazisa musango Wendy kagomba kanke jena gano kumilwe Wenda benso vyezi zera ngampawe Kala menti omuli mwagwa mwagwa mwuri mwchini Mbade chava ronza kwe kutute selezi Mwurira mwuri ombaga na mwaka mwaka Mwona langira mwune mwari deto Mwujifo choku yoto kengo mwuto Mwachitoko levya kutumwa wabalala Mwina mwari vanju mwena wajoku sawa Mwini bakuronda mwunga wabo sovole Mwatavi kwa sevya kutumwa kori bubi Emi aketa nwejina dako nuri awa Kano ata katalekeka Namba wa MP Abiri Antoni Nawe ala DCO Abiri Antoni Abantube nabigoye bali murusu Namba nabigoye Elie kari Wali yoka mujitaka ya fuse chizimu Namwe muiteyo mulabe na mwensunga Abantue mufuga bali murusu Lure Abdala mbase dene liandese Katine wanda vila wanoze zize kariyo Nambe kariyo waferi antonde Na ye hawa kule mbeze Mwedeko avange Mwedeko Lule Abdala Busagwa oluyimba ababunda bunda gwegenda ku YouTube teeka mu Lule Abdala Busagwa ojja kulaba ennyimba endala nyingi nnyo eza komu radio no ampuliriza gwayagale gwanga nensiyo ngabo enkunyoyode kan kulaba butelevu ewa komu radio Fredrick Lumbuye okuva mu gwanga eri attake ono nga akakasa amawulire ke nyini nyini mu bigambo bye abasajja tebatudde abasajja tebatudde omusajja bamwagala mufu Omusajja baagala musanyawo omusajja baagala kumumiza mukka musu njagala okujukira mukwano gwanga mpuliza nti bannayuganda bangi nnyo ku mitendera egy'enjawulo betuzze nga tufiirwa nga tubalaba nga bakuba bukubwa masasi ne battibwa abamu nga bakuba masasi kiro abamu nga bakuba masasi emisana munonga mulimu abakuuma dembe abapoliisi abattibwa munonga mulimu abakuuma dembe abamaje nga mulimu n'abaasi matuka nga jeno Katumba Wamala nga mulimu abalamuzi abattibwa mulimba MPs nga bannibanda mulimba MPs ng'omusajja ono eyali ayagala nnyo NRM abiriga kakati n'abantu abalala bangi abazze nga bafa abazze nga battibwa kakati ebigambo ebya comrade Fredrick Lumbuye ampuliriza Siri womu bikwase nnaku wadenga sibingi nnyo naye olina okubeera nga obitegeera kubanga ye mbigambo bye yabiyogeredde naye ng'olukwe lwonna lulukibwa okuva eno era nga kye bafa ki kubanga ono asomola nnyo ebyama aleeta nnyo bwino ono akuba abasajja bano mu kifo ky'okubeera nga mukwano gwange bono n'ensi yaffe kaakati ono Fredrick Lumbuye bingi byayogedde bingi byakoze okubuusa bannayuganda okuziyiza ebibadde bijja oba ne babeera nga babikyusa ne bakolamu ebirala ebibi naye ng'oba oliawo ebyandibadde bikolebwa byandibadde bibi nnyo naye nga Fredrick Lumbuye ebigambo bino bingi abadde ajja abyogera bannayuganda n'ababuusa bannayuganda n'abalabula abasajja ne batya oba oliawo okukola ebintu ebimu
ulire mboze eno ati njara duva kuntono ndubatandikire omwami ono okumanya yebuzabuzanga afuka anaba yatuse nokuyita ombaka wegwanga lino wentu de nenga awangalia Uganda kubanga yabasada wa Uganda wembasada wegwanga eryo wano wabasada wegwanga lino mu Uganda na mukyaza mbulange mengo abekondo zensonga za mugamba na ye ngera kugamba ekigambo kimukulu wasanya kalucha nispita maiga amanya genze Fred Kajubiru mbuye nebo nkubira kugola Moses oboli munsi kino teka mwekuri nya Fred Rumbuye rijja kujja nebyenkola nebyenjogera tukitegera bulungi nyo kati gwe nebo noyita omukiise w'eggwanga lya wana ali mu Uganda ng'oyagala mubiwulira ebiwoozi byo ebikwatagana nange oba nereza posibilite nti basobola okuwandiika oba mu Uganda kunamira muzibu okunamira mu nzikiza it will not happen that it is very impossible tekisoboka tekisoboka okitegede bulo tekisoboka kubanga gwe kennyini bana abasajja ba diplomat agenda okuva mu nsi agenda okuva mu nsi okujja mu nsi gy'omusindisi ng'amaze okukola kye tuyita critical political history w'ensi eyo n'agikolako analysis biki ebiri mu nsi eyo amanyi buli kimu ekigenda maaso mu Uganda baali bamafiya biki batyo boogerako biki bakola buli kimu akimanyi nze sabadde mu meeting za mulekye mmanyi nti ku bigambo bitono byayogedde tiyasusiza ebigambo biwera ddakiika 10 ng'ayogera naawe era ndoza buyanze mu kyemba ze yagenda yaga ono simu yaye mulwadde baba manyi so batategere ekyo omukulu natuse n'ogenda n'ayita omukulu aki owaggwanga lya wano ambasada ali mu ggwanga lya Uganda ne bevumba akasimu n'abako byamugamba bino ebyomukatambi akaabadde kenda kusobodde okulabako abadde tajjangako wano nsonga amaze mu Uganda omwaka mulamba ng'omubaka wa Buturuuki nafe netumubulire ebyafa ebyobwakabaka bwa Buganda kabe mukimanyi Buturuuki nsi nkulu era waliyo emikisa mingi ne bannayuganda bagendayo nnyo waliyo abasuubulayo era nafe netumubulira ku mikisa egiri wano ne kampuni za Buturuuki nyingi eziri wano ezikola emirimu abasizi b'ensimbi webali tulowooza nti emikisa egyo giyinza okubeerawo tumuyitiddemu n'ebyafa ebyobwakabaka awo bifaanana wamuyitiddemu byafa ebyalumbuye si bya bwakabaka wamuyitiddemu byafa ebyalumbuye si bya kabaka kubanga eggwanga weyetudde teriina political history na ggwanga lya Uganda teriina political history oba na relationship na bwakabaka bwa Buganda wamuyitiddemu bizibu byalumbuye naye ojja kuba bulungi tofaayo kakati nno omusajja mu bigambo bye ng'akaka sense eno nti Katikkiro Charles Peter Mayiga ampuliriza ono yatuuse n'okubeera nga alumba omubaka ow'eggwanga erya Buturuuki oba giyite ettake n'asobola okubeera nga amusongera ku Fred Kajubiru Mbuye namugamba nti omusajja anfuukidde akayinja mu ngatto omusajja tuyinza kukola tutya okubeera ng'oba oliawo avaawo ebigambo bino ekirungi nanyiyo kennyini nnyini eyabyoyogeredde era ng'ono yalumiriza wabula ate era Katikkiro amazima amatuufu yasisinkana omubaka atula mu ggwanga lya Uganda ng'ono ava mu ggwanga lya ttake era ebigambo ebyo Fred Kajubiru Mbuye byayogedde tebiriwo mu katambi kano naye obaoliawo nga drone zaamulaga nti nabyo byakoonebwako kubanga ye Katikkiro yayogera bintu birala nnyo naye Fred Mbuye bwe yavaayo n'akakasa ensi nti ebyo byonna byonna Katikkiro Mayiga bye yayogera byali bya bufuusa nga bya bulimba wabula ekyali ekinyusi eyali ensonga enkulu yali Fred Kajubiru Mbuye obaoliawo okubeera nga yeebuuza ku musajja oli nti akoze atya okubeera ng'amuggyawo kale sigenda kubeera nga nsukawo ampuliriza kubanga bangi muga nti vidiyo oluusi ziba mpanvu nnyo nsazeewo nkole vidiyo eno ng'ekoma wano olunaku olw'enkya tugenda kubeera nga tutandikira wano akatambi kali ke nkugambye ak'omusajja alina bwino ku Ssaabasajja Kabaka ku Muteesa ku Queen wa Bungereza King Charles owa Bungereza katukaleke katukafuna mu vidiyo yaffe ey'enkya obaoliawo nga bukyali sobole okubeera nga tukanyonyoka nga situlina nti nno oba tukooye oba tulidde vidiyo eno ebadde ewanvu y'ennyo ne tugamba nti nno akatambi kali katukafuna enkya naye nga mukwano gwa nga mpuliza webale kutambula na AKTV otimbe gagadde olw'omuntu wansi kutogwa enkyukakyuka kaakati nno
tukwatagane munaku lwancha Ssaabasajja Kabaka tuongere okubeera nga tumusabira wabula kubina ebitandisa okubeera nga birabuwaako ebigenda maaso essaala gye tubadde tusaba tugidaabulinge buli muntu emirundi gy'asobola yeeyongere kubanga byandibanga biraga obubonero obutali bulungi.